agambye bulinga obusaale mu mukono gw'omuzira. Mu luzungu egambye warrior. Ani wane yali alabyeko kasaale omuzadde? Ke bayita akasaale. Oba kale abasinga tuyina essimu. Googling ekigambo arrow. Kale googling ekigambo bow and arrow atakirabangako. Now akasaale, Bayibuli egambye, Katonda agambye nti abaana balinga akasaale mu mukono gw'omuzira. Akasaale omulimu gwako wabaawo ko kye baagala okukakozesa. Teri muntu akola bukozi kasaale n'akateekaawo. So bwe tutunuulira kifaananyi ekyo Mukama kyatukubidde, agambye abaana bano kasaale. Ekitegeeza waliwo target. Waliwo target akasaale ako gy'olina okukatunuuliza. Omuzadde yenna akuza obulungi omwana, ye muzadde akuza omwana ng'alina ekiruubirirwa mu mutwe. Target ye eri ki ku mwana ono? Oyagala abeere ki mu kusoma? Oyagala abeere ki mu nneeyisa, mu mpisa? Oyagala abeere ki mu nsi eno? Eyo ye target yo. Kitegeeza bw'oba okutta akasaale ng'okaleega, bw'oba oleza akasaale, kyonna kyo aimingako gy'otunula, bw'oba otendeka making sure buli ky'otendeka omwana ki aligninga ne target yo. Bw'oba oyagala omwana afuuke omusawo, bw'ayingira senior 5, omwana wo mu bintu by'asoma birina okuba mu biology, kye bayita aiming, oba okukola ki? Okuluubirira. So bw'oba ng'oyagala omwana wo abeere omuntu obuvunaanyizibwa mu nsi eno, waliwo empisa z'ogenda omutendeka. Essomero terigenda zimuwa. Amasomero gasomesa bya batuwa knowledge ebayambako okubanga abaana basoma bafuna grades ennungi. Teri agenda kufa ku mpisa z'omwana okubanga tebamanyi na kyoyagala abeere. Naye balina discipline gye baba weesobola okubeera nti babeera ne bannaabwe. So ng'omwana ono bw'ali akasaale, ogenda kaleega n'obugumiikiriza nti bw'oba wali olabyeko omuyizzi oba omuntu ng'akozesa akasaale, tapapa, tamala gakata, okasindika kagende. So n'omwana ono togenda kumala gamuta agende mu nsi. Olunaku lw'ota omwana nti kati omwana anveeko agende mu kisulo, olina okubanga obadde oweetegese mentally, financially, n'omwana ono ng'olaba asobola okubeera mu kisulo. Omwana ono lw'ogamba kammute, mwejjeko muwe makulu amukuze, olina okubanga oli ready. Naye omwana ono lunaku lw'anaagenda mu nsi nga takyakwebuuzaako, kubanga wano mu buto oluusi teyeetaaga nakwebuuzaako, gwe mukulu gwafuga. Naye ekiseera kigenda tuuka nga tokyalina kyakkola, alina okuva mu ngalo. Bameka ano ng'oyagala omwana wafumbirwe oba mulenzi awase, kitegeeza olunaku agenda kuva mu ngalo. Naye agenzeewa era agenza atya? So kati omuzadde ng'akasaale bwe kabeera mu mikono gy'omuzira n'okaleega, buli kye bayita obugumiikiriza kirimu obulumi. Bw'oba wali okutta ekintu okumala ebbanga ddene n'oleega bw'oti, emikono gijja kuluma. Omuzadde olina obulumi bw'oyitamu bwa school fees, ekibukuyisaamu, kubanga oli muzadde mulungi ayagala omwana we atuuke mu kirooto ekyo ky'olaba. Tokyevuma. Waliwo obulumi bwe tuyitamu. Nkyalowooza ku kasaale ne ku bulumi bw'oyogeddeko. Wenjagalidde kano tukateekewo kalema okuvaawo. Weerekereza akanyama, weerekereza akagoye, osobola n'okwerekereza okuteeka ddirisa ly'obadde ogenda okuteeka mu nnyumba, ozibiriza sayidi emu n'obanga atagiraba, n'okanulako eriiso limu, omwana ono omutuuse gy'alaga. Kizibu nnyo okukwata sabbaawa ng'amaaso gombi galaba. Kizibu nnyo okukwata sabbaawa
ey'akasaale amaaso gombi nga galaba era bw'okaleega bw'oti waliwo ebirala by'olina okwerekeza tojja kulaba eri n'eri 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 ozibirizaako eriiso limu eriiso libanga eriziba osigaza olabisaako limu bwe bulumi bwe tubeeramu nsaba Katonda n'abaana bakitegere nti okubatuusa gye balaga tuzibiriza eriiso ne tugaana bye twandibadde twejalabyamu ne tugaana bye twandibadde tulya bye twandibadde tweyagaliramu n'ogamba nedda ennyama n'ogiyitako ng'atagyagala embaga ya mukwano gwo n'otogiwa contribution ozibiriza eriiso oli mukwano gwo naye n'ozibiriza eriiso n'ogamba kantuuse omwana ono. Baana bange naddala mu abategeeramu abakuze abazadde bazibiriza amaaso balina bye baganya okulaba beerekereza nammwe mubeere serious mutufuule proud. Tayanzanye musumba.